mukama yebazibwe, mukama yebazibwe abooluganda. Nsanyuse nnyo okubeera mu kifo kino olunaku olwaleero, nsanyuse nnyo okubeera wano. Njagala okusooka okwaniriza buli omu, buli ssekinnoomu azze ku channel yange eno. Njagala okwaniriza nga gawe bali kubeerako, we bali kwagala Pastor Sarah Lubeera Mugerwa, we bali nnyo byonna. Musiima nnyo mbeera eyo n'esoma comments n'era bwe nfuna obudde ne mmala ne nziddamu. Zibeera nnyingi messages naye mmanya nti gwe buli woteekayo message yo oba n'oteekayo comment yo, I take my time, ntwala obudde bwange ne ngiraba bulungi nnyo ate ne ngisoma ze mmansobodde ne nziddamu. Kaakati njagala okubanjulira nate. Bw'ogenda ku abasobola okubeera ku TikTok, ntera okubeerayo buli lwa mukaaga saawa bbiri. Era bwe mba sibaddeeyo mbanya kuteekayo meseji gye mba mbuulidde. Kale naawe asobola okugenda ku TikTok, gendayoko olikinge ate ofollowinge Pastor Sarah PSLM ndowooza. Naye bw'ogendayo ojja kundaba mu linnya erya Yesu. Kale njagala olwaleero Mukama Katonda alina ekigambo ky'atadde ku mutima gwange, ekigambo jukira last time bwe nali mbuulira, oluusi mbuulira engeri gye mbuuliramu eddakiika entono nga saagala weetamwe, ntera okukoma wakati enjiri gye mbadde ntandika okubuulira, naye bwe mmala ate ne nkomawo ne njongeza mu linnya erya Yesu. Kati gwe abaddeko njagala okwaniriza okugamba weebale nnyo okujja, njagala olikinge osharinge byonna bikolera. Ejjukira nakugamba ka left button tokanyiga oba ka dislike tokanyiga, gwe likinga o subscribing ate oyite ne muno omugambe Musumba Sarah azze. Luli twakoma ku kigambo eky'okwambaza emyoyo gyaffe, dressing our spirits, twambaza tutya emyoyo gyaffe. Bwonna ogenda ku Saturday wedoba last time ewedde kubanga oyinza okuba gweno ogirabye kati naye ng'ate endala zonna tozirabye, naye bw'oddayo mu previous messages nasomesa ku kye bayita dressing our spirits, oba twambaza tutya emyoyo gyaffe. Ebiseera ebisinga abalokole we tulokoka twagala nnyo okubeera ne tugamba awendokoka it is automatic ngenda mu ggulu. Mwetu ate si bwe kiri, kubanga Bayibuli egamba nti si buli omu aligamba nti mukama ajja kusikira obwakabaka bwa Katonda. Kale obulokozi it is a bulamu bw'olina okutambuliramu, you work for it, okikolerera. Ate njagala okimanye nti ebeera saddaaka, okutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu, ate ne perfection ebeera saddaaka ya bwa Katonda. Kale njagala kuddayo ku mabega, olwaleero tugenda kuyiga ku deliverance, okusumululwa and how to maintain your deliverance, ate ebaliba kutandikira wa ateera kukoma wana. Naye bwe tujja kukoma tujja kusooka tubyogereko next time, naye tugenda kusoma ku nenga tetunabagendako mu word how do you maintain your deliverance oba okusumulula ngomaze okutukula. Kubanga jukira last time nakugamba nti kasita obeera ng'okyalina mu ggwe endowooza yo ekyafugiddwa, oba sitaani ayambaza endowooza yo. Katonda asobola okwambaza endowooza yo nakudressinga, ate ne sitaani asobola okudressinga. Sitaani asobola okudressinga endowooza yo n'ebirowoozo ebitali bya bwa Katonda, okweraliikirira, okutya, kwegaba buli kibala kya mubiri n'akyambaza endowooza yo. Naye ate Mukama Katonda asobola okujja naye n'ayambaza endowooza yo, n'akwambaza emirembe, n'akwambaza ebikolwa ebirungi eby'omwoyo, n'akwambaza kwegamba n'ayambaza endowooza yo okubeera ng'efaanana eyiye. Jukira ffenna twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda, naye nga tetunabagenda njagala tusabeko. Mukama nkwebaza olw'olunaku olwaleero, nkwebaza olwa buli ssekinnoomu omukyala n'omusajja oyo azze ku live eno okubeera nga awuliriza ekigambo kya Katonda. Mukama leka ekigambo ekigenda okufuluma olunaku olwaleero kibeere ekigambo ekigenda okubeera ensigo egenda okusimbwa mu bulamu bw'omwami oyo, mulambo omukyala oyo. Mukama manyi nti ekisa kyo n'omwoyo omutukuvu weebiri, jangu Mukama oyogere eri emitima gyabwe, singa nze bwe njagala, naye Mukama ng'okwagala kwo bwe kuli mu linnya erya Yesu. Amiina. Akwaniriza nate mukwano gwange omulungi
kwaniriza nate. Twasemba yolinga tuogera ku dressing your spirits nziramu dressing your spirit na waliwe echawandikiwa chenali chenali nsembye nga sina bakusoma bulungi chande kamuloko chenjagala okusoka okutandikira na cho. Wabeerawo oluusi nti Katonda bw'aba tannaba kusumula nkyakuzaayo ku katono then nzireyo eri ngambe how do you maintain your deliverance. Mukama nga tannaba kusumula kuva mu busibe from captivity nga tannaba kusumula ayagala kusooka amala okwambaza. Akwambaza kitegeeza agenda kuwa ebibala ayambaza omwoyo gwo ayambaza omutima gwo akwambaza ebibala eby'omwoyo ate amala akuwa amaanyi kubanga bw'oba tolina ne bw'obanga olina ebibala obanga oyambaziddwa ngayambazza omwoyo gwo naye nga tolina maanyi amaanyi ga Katonda togalina tosobola kusumulirwa. Katonda asooka kuwa bibala n'asooka akwambaza n'addressing omwoyo gwo n'alyoka akuwa amaanyi kati ago amaanyi gaakuwa ge gali agaliko obuyinza. Obuyinza kubanga Katonda Mukama yatugamba nti nabawa obuyinza mwonna okugoba emizimu mu linnya lyange. Munaagobanga erinnya sitaani oba n'emizimu mu linnya lyange. Kati kasita Mukama akwambaza manya kasa Mukama akusumula okuva mu busibe kye bayita captivity akuwa akwambaza he dresses you with his spirit. This bogenda mu Galatians oba Abagalatiya esula 5 onyiri olwabiri mu ebbiri oba kalenda 5 ojja kulabayo ebibala eby'omwoyo Mukama by'ajja okwambaza ate amale akuwe amaanyi go. Tugendagendako mu Isaiah which is Isaiah Isaiah 52 verse 1 and 2 Isaiah 52 tugenda kinonya ekitabo kya Isaiah Isaiah 5:2 onyori soka nyoro kubiri lugamba lutya lugamba shake yourselves from the dust arise sit down O Jerusalem. Waliwe yangambye nti musomba lwaki tosomera Bible y'Oluganda ngenda kuvunula kubanga mukwano Oluganda fe we twakulira fewe twakulira nga tebalusomesa bibiina bye nagenda mu nga olumu osomye olumu tosomye kaakati awo nga ssente tezaali nnyangu kati olumu osomye olumu tosomye n'omissinga bwetyo munaye n'emissinga okumanya okutereeza Oluganda naye nga mwoyo wa Mukama musaba nnyo onaku asobole okunjigiriza Oluganda luno naddala okulusoma nnya kulusoma nenya kubeera siri perfect bulungi naye njagala kansome mu Luzungu nya kumala mbivunule. Isaiah 5:2 olusooka n'olwokubiri lugamba nti awake awake put on your strength O Zion put on your beautiful garments O Jerusalem O holy city. Egambye etya nti zuukuka zuukuka put on your strength yambala amaanyi gogwe Yerusalemi put on your beautiful garment yambala ekyambalo ekitukuvu oba ekirungi O Jerusalem the holy city for the uncircumcised and the unclean ti ababa abatakomolwa nabo aba and the unclean nabo abatali balongofu shall no longer come to you nti for those uncircumcised and the unclean shall no longer come to you abo tebajja kujja gyoli nti kasita gwo yambala amaanyi ga Katonda n'oyambala garment yo tukyali ku dressing n'oyambala garment oba ekyambalo kyekirungi Jerusalem gwe kibuga ekitukuvu nti bano abantu abatakomolebwa n'abatali bayonjo oba abatali batuukirivu mu mitima gyabwe tebajja kusembera w'oli. Kye nkugambye nti Katonda kasita akwambaza amaanyi n'akwambaza akuwa amaanyi kasita Katonda akusumulula akwambaza amaanyi ate n'akwambaza ebibala eby'omwoyo ogenda okulaba bano abatali bakomole egyemizimu egyegye wamwe obusibe obwo obwewamu obwo obukutawaanya tebijja kusembera gy'oli kubanga oba omaze okutukula oba omaze okubeera dressed omwoyo wa Mukama aba amaze okwambaza onyiri olw'okulwe lugamba shake yourself from the dust arise sit down O Jerusalem
lose yourself from the bonds of your neck. Awolaba okusumura we kujja nti naye tulina we tutandikira tomala gagamba nti gwe uncircumcised gundi tojja jendi gwe mzimu ejitali unclean tojja jendi omala kwambazibwa amaanyi ate bw'omala Mukama Katonda n'alyoka kwambaza ekyambalo ekirungi akwambaza ekyambalo te nakuwa amaanyi ge ebintu ebyo biri bibiri oro nakugamba shake yourself nti wenyenye wejjeke enfuufu. Bomalo kwejjako enfuufu n'osituka wansi n'agamba arise sit down o Jerusalem lose yourselves from the bones of your neck. Awo Mukama ng'alyoka akusumulula. Mukama tayinza kusumulula nga okyalina ekyambalo garment etali nnungi nga sitaani yakwambaza dda Katonda tasobola kusumulula. Mukama ayagala asooke akwambule that garment sitaani gye yakwambaza. Eyinza okubeera nga mu buto sitaani yalina garment gye yakwambaza eyewammwe. Mukama ayagala asooke weisumulule we obyeyambule naye alyoka ajje akukola ki? Akusumulule mulinnya erya Yesu. Kakati nyaga tugendeko badde nkyakugamba nti wali bwe tuddako emabega nti abalokola abasinga befaako nnyo ebweru. Omanyi nkyakola gye bayita summary of what I preached about last time nti abalokola abasinga befaako nnyo ebweru ne batukula ne bambala ebintu ebirungi naye nga munda mu bo mukyalimu obutali butuukirivu. Kakati munda ekyomunda buli kimu ekyomunda nekyonona n'ebyebweru olabika bulungi ebweru oyogera bulungi oli muwombeefu naye nga munda muggwe mujjudde obutali butuukirivu mujjudde okweraliikirira mujjudde ennaku mujjudde okutya abamu oli eyo otya okufa fear of death it is sin. Bayina njaga nkubira ekigambo kimu nti okutya Bayibuli egamba abati tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Gwe kasito omanya nti otya simanya nti abiyenje simanya nti okufa ntya mu kisenge ekiro naawe oli wamu nabali abenzi gye balaga naawe gyojja okulaga kati tokubanga enduulu nga munna olabye omuntu ayenda noga maama ngonayo nonyenyonyonyo naawe atya muli kyekimu ekibi mu maaso ga Katonda sin is sin kyo tekyawukana kati bw'oba otya naawe olina bw'olaba omuntu assa omuntu naawe manya muba mwenkanankana tewaliiwo njawulo kati oba toyagala kwenkana nabo gamba nga Mukama buli kaseera Mukama undress me stand bye yanyambaza onyambaze that garment that beautiful garment Mukama jajja okujja kwambaza. Wange ekitali kirungi what is inside would overtake and spoil everything on the outside. Ekiri ebweru wali olabyeko nyagala kuwako example omanyi edda abantu abaalimanga ng'ogenda mu nnimiro n'olima kati omuntu bw'ogenda mu nnimiro n'olima n'ogenda neweetema n'okwata enkumbi neweetema ekigeve ekigambo ky'osooka okwogera kiri munda that is you oba bw'oba otambula neweekoona ekigambo ekisooka okufuluma mu kamwa tebeera accident ebeera gwe oli neyeetema oba n'alengera omusota n'agenda n'akubawo eggambo n'ogamba mulokole bulijjo katulako ebisebusa naye nga bwatyo bwali kakati ebyo ebigambo bwe bityo bw'omanyira nti gwe munda ki ekirimu ne bw'oba ng'obadde mulungi nnyo ng'oli pasita naye n'ogenda ne weetema enkumbi n'okubawo eggambo abantu bonna beewuunya ne bagamba bannange ono omusajja bulijjo ali bw'ati yakubyewo eggambo kyokka bw'omulaba tobimuwa lwaki tebabikuwa kubanga ebweru babadde bakulaba nga something else oli watuukirira oli w'amaanyi oli wa kitalo nnyo naye ate kumbe kiri munda kyasirika dda kyasirira munda muggwe mulimu ebyo ekitali kya butuukirivu. Tugendeko mu Revelation ekitabo kye tugenda okusimira tugende wali mu deliverance ekitabo kya Revelation kwe kubikulirwa okubikulirwa essuula 3 onyiri olw'15 lugenda gamba lutya 3:15 lugamba I know your works, chitegeza manyi ebikolwa byo, that you are neither cold nor hot. I could wish you were cold or hot. Onyero 16. Nti atoke tuvunule runo. Nti manyi ebikolwa byo,
nti tonyogoga atera tonyogoga na ye okuishinga tunachitegera tya naye Katonda na agamba nti mbadde njagala lwaki lyobeere ekimu ku ebyo obeere ng'onyogoga oba nga tonyogoga olw'okuyi n'omukaaga lugamba so then you are lukewarm and neither cold or hot I will vomit you out of my mouth nti nyakusesema bw'oba nga onyogoga ate tonyogoga toyina woogwa nze nyakusesema kubanga ewa mukama you either oli wa Katonda oba oli wa sitaani tewaliwo wakati awo olina okuba nga olina w'obiroginga olw'ekumi n'omusanvu lugamba because you say I am rich have become wealthy and I have need of nothing and do not know that you are wretched miserable poor blind and naked I counsel you to buy from me gold refined in the fire that you may be rich and white garments that you may be clothed that the shame of your nakedness may not be revealed and anoint your eyes with a salve that you may see nti obwerere bwo nti nyagalo yambaze obulamu bwo nti egambye nti olw'ekumi n'omunaana counsel you to buy from me gold refined in the fire that you may be rich and white garments that you may have to be you may be clothed that the shame of your nakedness nti jangu njagala ogule ebyambalo njagala ogule ebyambalo kubanga mukama katonda agamba gule ebyambalo nti obwerere bwo oleme kubeera nga toyambadde naye ofune ekyambalo ekigenda eky'omwendo ekigenda okubikako obwerere bwo that you may not be revealed nti obwerere bwo buleme kubeera wabwerwe eyo manyi ng'otambula n'obeera nga toyina ngoye buli omu aba akulaba buli omu aba akwesitala kubanga toyambadde kati ne mu nsi ey'omwoyo bwetyo bweri nti bw'obeera toyambadde mukama abeera yeesitala olina by'otasobola kusembeera waliwo okubeerawo kwa Katonda kw'otasobola kusembeeramu kubanga obeera toyambadde ye sitaani akulaba agamba oyo wange mundekere nze namwambaza ebyange kubanga jjukira bayibuli egamba tonyogoga ate onyogoga ndi kusesema okuva mu kamwa kange kati Katonda atakolagana n'abantu banyogoga ate nga tebanyogoga era ye kyakwagaza nti jangu nyagala nkujjeko the shame oba okuswazibwa kw'obwerere bwo ndyoke nkufukeko amafuta n'amaaso go ngenda gafukako amafuta with your eyes kati osobole okulaba oluusi amaaso tegalaba ag'omwoyo naye nga walokoka naye nga amaaso go gaziba mulinnya erya Yesu kaakati eyo yonna nga tuvuddeyo nkugambye nti sitaani asobola okwambaza n'akwambaza emizimu n'akwambaza for example okubulwa emirembe n'obulwa essanyu naye nga walokoka naye nga wabulwa emirembe toyina ssanyu buli kaseera weeraliikira n'alyaki n'atambulawa n'awasa ddi n'afumbirwa ddi abantu abamu abeeraawo n'abeeraawo waliwo omuwala yatuuka ng'alina emyaka yajja ewange ng'alina emyaka 32 n'aŋŋamba musumba neeraliikirira mu kkanisa temuli baami ngenda kujjawo omwami kinsuza ntunula kaakati ne mubuuza ekintu kimu nti kati bw'okeera ku makya ne weeraliikira nga nkeera ng'ajja nti naye ate bw'okeera ku makya n'okkiriza Katonda omanyi faith is the opposite of fear kati ye sitaani kyakwambaza ekintu ekyosinga okutya kyekikujjira kati ene wa Katonda mukama n'akuwa okukkiriza n'okkiriza n'ogamba nze mmanyi mu Katonda mukama ensi yonna n'okujula kwayo bibyo n'omwami gw'ogenda omuleeta n'enjogera n'obulamu bwe ne mugamba nyagalobere n'okukkiriza nti Katonda mu nsi alina buli omu gwe yamutondera
alina ekyo kye yamutondera nti gwe bw'onoosalawo okwesalira amagezi go n'ogamba kanneeraliikire kaŋŋende munoonye mu nsi ye sitaani akwambaza fiya osobole okukola emirimu gye oba osobole okukola by'ayagala okole so ng'ajja akwambaza okweraliikira ng'ajja akwambaza fiya ogenda okulaba ng'emyaka gigenda ogenda okulaba nga onfuuse nakyeyombekedde nga sitaani aba akumaze naye bw'okkiriza katonda n'ogamba mukama oba azze oba tazze nze ekisookera kyemmanyi natondebwa nzekka ku nsi kuno era ndiyimirira maaso ga katonda nzekka n'olwekyo mukama oba omuleese oba tumuleese nze ngenda kusigala nga nkyali mugumu nga nyimiridde nga sikkiriza sitaani kunnyambula kyambalo kyonnyambazizza mu kyambalo kino kyonnyambazizza sigenda kukkiriza kutya sigenda kukkiriza kweraliikirira kunnyambala kubanga kasita obyambala buluusi oyinza okuba olina abaana ng'abaana bo oba tebalina kyakuddisayo ku ssomero n'olyoka oyambala okutya naye njagala nkubuuzeeko ekibuuzo kimu nti kasita weeraliikirira ng'abaana abaddayo ku ssomero oba bwe weeraliikirira ng'emmere ekomawo ng'eyeeteeka ku mmeeza nedda kati bye weeraliikirira njagala ogambe mukama mbikwasa byonna kye sitalinaako kontrol sigenda kukikkiriza kufuga bulamu bwange bw'oba tosobola kukeera ku makya ne weewa kintu njagala okole eky'obuntu gwe w'okoma ekitali kya buntu okirekere katonda ogambe mukama nze ku lwange nina wenkoma ng'omuntu naye ate gwe mukama olina w'otandikira ogambe mukama nti awo wenjagala okole oluusi sitaani ajja n'akwambaza omwoyo gwe bayita omanyi waliwo the difference between fornication and adultery oba the difference eri obukaba mu luzungu n'obwenzi obukaba gwe muntu okwebaka n'omuntu nga talinaba kumuwasa oba kumufumbirwa obayita obukaba omuntu oyo sitaani najja n'akwambaza ebirowoozo naye nga walokoka n'obeera nga kye bayita ng'oli mukaba ng'oli mukaba n'endowooza yo yonna nga sitaani yagiwamba nga tokyalinako kontrol yesu wasigala busigazi kumwongerako naye nga yava dda waseeseetuka okuva mu kisa kya katonda gwe yesu omwogerako mu kamwa kasita omwogerako naye nga tali ku mutima gwo tali mu ndowooza naye ng'ogamba ŋŋenda mu ggulu ŋŋenda mu ggulu nze ndi mulokole ŋŋenda mu ggulu naye ebyo byonna kankubulire si buli ayogera mukama mukama kyalisikira obwakabaka bwa katonda obulokozi bujja n'ebikolwa it has to come with actions kati gamba mukama akwambaze n'ekisa n'okusaasira ate ogamba omwoyo w'omutukuvu jangu onnyambaze mukama jangu onsobozese okukola emirimu gy'obwakatonda jangu onnyambe nsobole okubala ebibala ebyokwagala njagala oyo atayagalika nsonyiwe omuntu oyo atasonyika kubanga mukama mpulira mu bulamu bwange embeera sirina kusonyiwa nina ebibala ebya sitaani ate ogambe mukama akuwa amaanyi osobole okulwanyisa sitaani kye kiri kye nnasoose nakyo kye nkugambye nti mukama tayagala bwagaze kkuwa bibala naye ayagala akwambaze akuwe n'ebibala bwakujja mu busibe akwambaze akuwe ebibala ate akuwa amaanyi alyoke akujje mu busibe yeeyo bwetyo bwebeera kaakati nneeyo kaakati ne tugenda kuvaayo tugenda kukwatako katono naye nyakudde olulala nyakudde olulala tubimaleyo kakati deliverance where does it begin ninayo n'eddakiika ttaano ninayo eddakiika ttaano okusumululwa nti abaana ba Isirayiri baali mu nsi ey'emisiri nga basibe ne bakabira mukama ne bagamba mukama tusibiddwa twagalako naffe okubeera nga tusikira oba tugende eyo gye watusuubiza ebisuubizo byo tubiraba naye tosobola kukwata ku bisuubizo bya Katonda nga oli musibe ne bakabiira Katonda mukama n'amala n'awulira okusaba kwabwe n'abasumulula okuva mu busibe bwe baalimu naye bwe yali nga tannaba basumulula yalina okusooka okubajja emisiri Katonda tasumulula muntu atannaba kulokoka nyagala nkiddemu Katonda tagenda kusumulula nga tonnaba kulokoka yasooka okujja abaana ba Isirayiri n'abajja emisiri n'abatwala n'alyoka abasumulula kubanga lwaki bw'obanga okyali mu mentality y'emisiri tosobola kusumulula kubanga already oli wa sitaani ensi gy'olimu oli wa sitaani tokkiriza nga Yesu kufuuka mulokozi wo naye ate oyagala mukama akuwa obugagga ne bwanaabukuwa
tojja kusobola kubuwanirira kubanga amaanyi agawanirira obugagga amaanyi agawanirira essanyu tosobola kyobolaba omuntu ow'ensi ayanguwa mangu bw'alowooza ng'ebizibu biyitiridde ayanguwa mangu okulowooza ku kwetta lwaki kubanga ebizibu biba tebirina solutioni talina maanyi ga handolinga bizibu by'ennaku zino ebiri mu nsi eno ebitandise kati ekirowoozo bw'afuna bagiyita batya bwafuna setbacks mu bulamu ayanguwa mangu okufuna ebirowoozo ebyokwekola obubi kubanga talina maanyi gasobola muwanira kugumiikiriza bulumi bw'aba ayitamu n'atandika okulowooza ngenda kwetta nze kanve mu nsi eno omukazi asajja ndeseewo omukazi andeseewo n'alowooza kyakwetta kyokka naye ffe kasita olw'okubanga Mukama Katonda yatusumulula ebyo byonna bwe tubiyitamu ayina engeri gy'atuwambaatira najja nato nakugamba guma gwe wensi bamaone bwakugamba guma tosobola lwaki kubanga ali mugwe takusobozesa kuguma ekyo ekiri mugwe tekikusobozesa kuguma era ojja kwangwa mangu okwekolako obubi ne bw'onoofuba mwana wange guma guma ojja kubeera bulungi naye bw'ogende wuwo otandika kaba maziga kubanga ekiri mugwe tekikukkiriza kuwangula kati n'okusumulula abaana ba Isirayiri baasumulula ne baagamba Mukama tusumule Mukama najja n'abajja mu nsi ey'e Misiri n'abatwala n'abasumula kyovula yali tasobola kukola byamagero kubikolera eri gye baali yali tasobola bwe yabaliisanga maana yali tasobola kukikola nga bakyali e Misiri bwe yaleetanga amazzi n'agamba Musa kuba olwazi lukubeemu wali lukube abaana bange basobole okufuna amazzi ag'okunywa yali tasobola kikolera Misiri kubanga bw'obanga oli musibe Mukama ne bw'akolera ebintu tosobola na bimaintaininga lwaki kubanga sitaani abeera akulimu oba emizimu egiba gibeera under control nti ne Mukama ne bw'akuwa bijja kwangwa mangu okuva mu ngalo kati olina kusooka kulokoka n'ovaamu obubi Mukama n'akwambaza ate n'olokoka olokoka Mukama n'alyoka akusumulula kati awo kye mbadde nkugamba njagala tusomeko mu ekigambo ekyawa ekigambo ki tugendagendako mu kigambo kitono nnyo then tumale tugende tumalirize gundi eno sigenda kulwawo nnyo nga tusomeko mu Jeremiah tusomeko mu Luka the last verse then tumale tugalewo eno gundi Luka that is Luke 5 nyagala nkulage sitaani byasooka okukola kasita sitaani akusanga nga tonnaba kusumululwa bwe biti bwe bibeera ye akwata ekintu kya Katonda n'akiduplicatinga n'akola ebibye nga atugende in the book of Acts verse 8 and 9 saagala kugenda eyo wala nnyo Luka essuula 8 onyiri olw'omwenda then tumalirize in 5 minutes 8 9 egambe etya but there was a certain man called Simon who previously preached sorcery in the city and astonished the people of Samaria, claiming that he was someone great, to whom they all gave heed. Tugenda koma kule kumi na ulumu. From the list of the greatest, saying this man is the greatest. This man is the great power of God, and they heeded him because he had astonished them with his sorceries for a long time. Ono musajja yajjanga n'abuuliranga ekigambo naye ng'ebintu by'abuulira alaga maanyi nga yagamba nti nno nze ndi w'amaanyi alaga amaanyi ge nti ga Katonda amaanyi ga Katonda ye ge yali alaga naye ng'emabega waayo waliwo amaanyi ga sitaani gaakoza kati nyaga nkubuulire nti ne sitaani alina amaanyi oyinza okulowooza nti nno Mukama Katonda yekka y'alina amaanyi naye ne sitaani agalina wadde aga Mukama gasuka aga sitaani naye ne sitaani asobola okukola sitaani akola ebyamagero sitaani agaba abaana sitaani agaba enzaalo naye kankubudde sitaani kyakola nti sitaani bwakuwa for example n'ogendayo ng'oli mwavu oyagala bugagga n'ogendayo ng'ebizibu biyitiridde oyagala okufuna ssente ebizibu biyitiridde nyagala kwetangira kyakola agenda kukikola kye bayita exchange ye a exchanginga sitaani tagaba birungi
sitani si mama o sitata o sikojjao sitani mubi nobubi buli mu DNA ye tali kuwa birungi wabula agenda ku exchanging your soul nebibye bwakuwe birungi nga kuwera kendwadde ayibera exchange jaba akola kati gwene bwono bera onti enze nagende wa gundi gundi wa musawo gundi nampa ebintu byali bifa kankubulire gachali mabaga bijja kweyongera okufa lwaki kubanga sitani takwagalizanga ko bamusindika kuno kunsafuge ate nawe mukama nakusindika kuno kunsi omanyi lwaki watondebwa watondebwa to have dominion kati ne sitani naye bamusindika kuno kunsayagala kufuga gategwe bobo oyagala ebintu oyagala kudduka wa sitani abikuwe gwe nawe olaba nti nasobola obikuwa yayagala okufuga ate nawe mukama yakusindika ofuge sitani tasobola kuwa bintu agenda ku exchanging your soul akuwe ebibye naye omuwe ebibyo omuwo omwoyo gwo yakuwe sente omuwo omwoyo gwo yakuwe birungi bwatyo naye jjukira buli bwakwagala okuddayo ewuwe ng'agenda kunyeenyamu katono mu mwoyo gwa nyeenyamu katono osobole okuddayo kyova olaba omuntu atandika okusamira omuntu atandika okugenda mbasawo tolirekera awo paka ng'olokose osigala okikola lwaki kubanga ye sitaani bwatyo bwakyagala anyeenyamu katono naye mukama ayagala ajja kusumulula embina ebintu byonna osobole okusumululwa osobole okusumulula nawe yagendayo ogamba osoke weenenye wa mukama ogambe mukama neenenya neenenye entambula zange neenenye enjogera zange buli kimu kyonna mukama akyenenya mu linnya erya Yesu kale sisobola kumalayo gundi enesaawa eno because that is a big topic about deliverance and how you can maintain your deliverance. Naye njagala nkubuulire nti okusumulula mukama ayagala kusooka kusumulula ndowooza yo akusumulule mu birowoozo ebitali bya wa Katonda akusumulule mu nnaku akusumulule mu kwerabiikirira akusumulule mu kutya. Waliwo omukyala yali awo ntera ogamba abantu wano nembaga omukyala awo yali ayagala nnyo obweru ng'ali awo ali mu kusaba atya nnyo okubeera omuddugavu n'atandika okusaba essaala nange ebyessaala yangira n'agamba mukama akusaba ebbeere lyange olyeruse n'asabira emikono n'asabira ekisambi mukama kyeruka n'akisaba azifu ebyo byonna kasita abyerusa ng'omwami ajja nga ayangwa mangu ng'adduka emisinde ng'ajja nedda kati okwo kuba kutya totyanga gamba mukama nyambaza omwoyo gwange ntya naye mukama nyambaza emirembe give me peace saba nye mirembe kwa sitani chayagale nyokola chakumala ku mirembe naye bw'ogamba mukama omwoyo mutukuvu jango naze n'omusaigo onyambaze emirembe gya Katonda atompe ssanyu nga mukama kyakola nga jja abikuwa kale onako olwaleero sigenda kulwawo ennyo nyakuddanga mpola nga mbasunirako kasavu kanyama nga mbasunirako mpola naye njagala mukama abampeera omukisa naye nga tetunnaba kumaliriza ngenda kusaba naye nyakudda maleyo topiki eno mbasuubiza nyakudda ngimaleyo mu linnya erya Yesu kubanga teweddeeyo ate ng'obudde bumpeddeko naye njagala tusabeko ffenna mukama Katonda ominza w'ebintu byonna nzija mu maaso g'olunaku olwaleero nga nkwebaza olw'omukyala omwami oyo abaddeko ku live eno mukama mmanyi nti ekisa kyo n'omukono gwo bibaddewo waliwo gw'obadde oyagala awulirize ekigambo kino ngera mmanyi mukama nti awulidde nkusaba ogole omukono gwo ogw'amaanyi waliwo abadde yeeraliikirira nga mukama emyaka gigenda laba sinnaba kubaako kye nneekoledde waliwo abali awo batya okufa waliwo abali awo nga waliwo endwadde balimu bagamba tutya naaleka ntya abaana bange naalekawo ntya bino ebintu byonna bye nnina ng'agamba mukama nnyamba nneme okutya nnyamba mukama naye nga agezezzaako ku lulwe naye nga tasobola naye omwoyo omutukuvu jangu omuyambe okusobola okutuukiriza ebyo byoyagala akuli mu linnya erya Yesu mwambaze omuwe ekisa okusobola okubala ebibala eby'omwoyo ebyo ebibala ebigenda omuyamba okusikira obwakabaka bwa Katonda nsabira obulamu bwabwe mukama wiiki eno ebeere ya mirembe ebeere ya ssanyu ebeere nga mukama Katonda gw'olungamya ebigere bye obutagwa muwanirire asobole okubeera ng'ayimirira mu nsi eno ejjudde ennaku nga bwe wagamba naye n'otugamba nti mugume kubanga nze mpangudde ensi leka agume amanye nti oli wamu naye mu linnya erya Yesu kale mbagala nnyo until next time mukama agenda kubampeera omukisa gwe ky'oba okola sharing o likinge buli kamu kotanyiga kokka keka exit button kale nyaga mukama abampeera omukisa until next time nga tulabaganye.
mwelaba.